Kakati, ajyo nabagambyeko ku nsonga ya y'omukulu Magala Najibu. Omusajja yavuddeyo nga yeegwanyiza Teddy Nalusuwa. Abamu ne mbiyita palapases, manya biki biki. Omukulu Najibu yalabiseko nakulengula era wuno waali. Mbadde nsaba Uncle Weekly fosoko teekayo omukulu oyo amalowooza kubanga n'omwewulirirako. Mwami Magala, olaba nkunoonyeza agenda okuwasa ani? Teddy Nalusuwa. Yeka namukyusizza erinnya. Njagala abeere ajara Nalusuwa. Waviiridde ku ki okwagala okuwasa Nalusuwa? Nalusuwa kyansazisizaawo okwagala okumuwoowa nsonga eri emu oba bbiri. Mwami Bugingo yayisa bubi nnyo n'avvoola abakyala. Natuuka okumugamba nti ekikazi ekyo mukiraba lwa bugejjo kikiina figa naye tekirimu kano kuusa. Ekintu ekyo kyannuma nnyo. Ekyokubiri mukikazi ekyo kyamala emyaka 10 nga kirimu kirukulukuto. Ekintu ekyo ne kinnuma okudakulangira omukazi akuggya mu bwavu. Ekyo akuggya awamu. Ati n'otandika omugamba nti yoyo sizaako kigambo ku mboozi eyo sigizaako, that is the case. Nabagamba omukyala tebadiba abakyala balinga senebusula mu toyi tebula yazironda. So omukyala omukulu Najibu Magala myaka gya 5 avudyo nagamba he wants to take over obulamu bw'omukyala Teddy Nalusuwa awakana awakane. So that's the case. This guy avudeyo naga interestize nagamba nti ekimuluma kukubeera nga omukulu Bugingo yavaayo n'avumirira n'okuyisa amaaso n'olugaayo mu mukyala Teddy Nalusuwa. Yawulira amwetaze era agenda amukyusa erinnya, agenda amutuma linnya ki? Hajara Nalusuwa. Gemanya mapya agenda okuweebwa omukulu Teddy Nalusuwa. Gemanya gamapya Haji geetegese okumutuuma. That is it. Ebyo nabisangibwa wano Uganda oba osuula ekintu kasasiro ng'omulala akironda. That's what happens in Uganda here. So that's the case. Webityo webiri tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nnyo okubanga mutu ugoberera n'okusinga kyemulowooza. By the way, obadde ogamba nti oyagala Teddy. Nvuddeyo ng'omusajja okusinziira ku byaliwo byonna bye bimumanyi. Njagala mpase Teddy. Naye erya Teddy lyo ngenda ddimuggyako n'abakkiriza afuuke ajara Nalusuwa.